Eno yengeri abasuubuzi abakedde okujja okukakkalibwa gyabwe gye bakonkomalidde ku kizimbe kya Zibulaatudde Shopping Mall bwe basanze ng'amaduuka gaabwe gaggaddwa. Abasuubuzi bano bagamba nti lukyamu z'asusse okubongeza ensimbi ng'ate azaagala mu kaseera katono ddala ekintu kye bagamba nti kibanyigiriza bo ng'abasuubuzi. Oyongeza otya ennaku ali olunaku lwa jjo olw'okutuusa jjo ng'oyagala zikuna okubeera ennaku asatu ng'olyamaze okusasula esente zongezaamu emitwalo 50 ng'osasula obukadde busatu. Abasuubuzi ababadde tebasalikako musale balaajanidde gavumenti okussa mu nkola y'etteeka ly'abapangisa kubanga basusse okunyigirizibwa. Erekeredde nnyo abapangisa bwettaka ng'ate n'etteeka liri mu paliyamenti lyayita dda mu kabineti naye waki tebifaayo nemamanya nti omupangisa bwatibwa bwati ogatta ssente ezo zonna njagala omuntu munnayuganda kyazikola mu dduuka zina amaduuka etu amaduuka amangi ga retail tosobola kusasula bukadde 5 tosobola kusasula bukadde 4 tosobola bukadde 4 n'ekitundu kati nannyini Zibulaatudde ono kyekyamulemye. Okuggala ekizimbe kino kinyiiziza bangi okubadde ne Kasiru. Basirika Sara, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.